Okusinziira ku kwogera kw'omukulembeze w'eggwanga okwaliwo ssabbiiti ewedde, yategeeza nga bw'atagenda kuyiririra batuuze abaamenyebwa mu Lubigi n'entobazi nti bano baasenga mu Lubigi nga tebafunye lukusa okuva mu kitongole ekya NEMA. Kati olwaleero omwogezi w'ekibiina ki NEED Moses Matova asabye gavumenti okuyiririra abali mu ntobazi be bagamba nti beesenzaayo okwonoona obutonde bw'ensi. Y'okuliyirira abantu abali mu bitundu ebyo eby'entobazi. Abagambi bwati babasinze okwonoona obutonde bw'ensi. Moses alaze obwennyamivu eri gavumenti olw'okutyoboola obutonde bw'ensi omuli okuzimba hoteri zigagadde mu bibira ssaako n'okuyiwa ettaka mu nnyanja Nalubaale, ono kyagamba nti nakyo kityoboola obutonde. Gavumenti eno ekulembwamu Museveni ebadde ensaale nnyo mu kwonoona obutonde bw'ensi. Ebitundu nga Butamiira Forest kiri Mayuge. Wano baazimbamu amakago wa president nga batema ekibira. Okwo nakwo kubeera kwonoona. Bwetunuulira wooteeri yaffe ey'Emunyonyo, gavumenti enawa ebitundu 25 ku 10. Wooteeri eyo ekimu ku byasinze okukola kwe kuyiwa ettaka mu nnyanja Nalubaale, era basenze ekitundu kinene nnyo eky'ennyanja eyo ne bakyezza. Ategeezezza nti tebeetaaga kugoba bantu bali mu ntobazi wabula be basomese busomesa ku biki ebiyinza okukolebwa mu ntobazi, olwo kiyamba okukuuma obutonde bw'ensi nga tebataataganyizza n'ebirala. Abagobi bantu kuba oyinza okubagoba olwaleero naye ate nkya, abantu balina kusomesebwa biki balina okukolera mu ntobazi, abantu balina kusomesebwa biki balina okukolera mu bibira ng'ebibira tebitemeddwa n'entobazi ezoonoonese, abantu nga we bali bafunamu n'ebintu ebyo nga webiri bikuumiddwa. Akulira ebyensimbi mu kibiina kino Masajja Charles ategeezezza nti pulezidenti ali mu nteekateeka eteekawo etteeka erikugira ebibiina by'obufuzi okusaasaanya mu by'okulonda n'ebirala bingi. Kuleeta etteeka mbu erikugira abantu abasipendinga mu kampeyini. Ddala tunuulira enkola ya Mwami Museveni, ba MPs bonna omwami ono aspendi okulonda okuwedde. Okay, official figures bagamba they are spending a billion 2.1. Ono ayongeddeko n'asaba Pulezidenti Museveni okukoppa omukulu munne Biden nga bwe yavudde mu kalulu. Ono kyagamba nti addeko ebbali alangirire nga bw'avudde mu kalulu ka 2026 kiwa omwagaanya abalala okuvuganya. Eya Pulezidenti Biden gye yakozesezza n'agamba nti ekimala kimala, kanve mu buyinza, kanzireko ebbali, naawe tumusuubira okukola ekintu kye kimu.